Independent woman, African woman, Muchala, Singati Muchala. Yes, Kuprajan Media TV, yonajyo sinzi, ila nkwebaza webaza, ukubanti kumukutu kuoli. Walu wanomtuze anzite nse kwa nga. Agenze na akebira kukomunite, nala bobo bukatuni buente kayo. Na ye, bumute nse kubuliwemba nga, nina kemfunye niente kayo. Kale, abantu bafe, abali ya Dubai, abali ya Qatar, abali ya Saudi Arabia, yes, abantu abali mu Oman, abali ya Jordan, yes, yona jemusinzi iranze na bagamba mbagala nyo, chovola banja, ngeza ako kola buli ekisoboka okubanti, ngeza ako okole ebintu ebimu ebibasanyusa. Yes, onako lwalero muzikirize mbatwale mu story egenda maso mugwanga, anga story sinda la wabula ya mwana mwala amanyidwa nga Rema, yes, Rema na Makula. Mchalo ono Rema na Makula yavuddeyo nalaga excitement oba nalaga esanyulye olwensonga nti waliwo ka video abazungu ke bakoze abazungu banonga balaga esanyu waliwo muzungu omu yabadde ayimbira jajjawe oluyimba era mu kuyimba oluyimba luno yabadde yasose natunnyonnyola nti ayina jajjawe era jajjawe muganda so omuzungu ono kye yakoze yabadde ne bandi entonoto nawo nga wogira bawo nasobola okubanga bateekayo akayimba ka mwana mwala amanyiddwa nga Rema na Makula era nga akayimba kano bakayita banyabo. Yes, omukyalo ono n'ayimba akayimba ako nga ayina ne backup artist we nga w'obalabaawo. Independent woman, African woman, Muchala, Singati Muchala, Singati Mamawe. Ichintu ekyasanyusuzza Rema na Makula nabanga musanyufu nnyo nalabira ddala nga bwe bakola ku Eddie Kenzo kubanga fenna tujjukira oluyimba lwo lwa City Alusa abazungu bavaayo ne balukolamu ebintu ebyenjawulo ekintu kino kiwa omuyimbi amaanyi kiba kikulagira ddala nti peace gye wakola amazima matuufu egoinze viral era abantu ab'enjawulo bagezezzaako okuba nti bagisiima kubanga gwe okola oluyimba mu Luganda ate ne weekanganga abazungu batandise oluyimba atete baluchusiza nti mu luzungu wabula basazayo baluyimbe mu Luganda ekintu ekyo kiba kinene nnyo so naffe ne tubanga tusanyukirako Rema okuba nti yes sanyulye naffe liba sanyulye affe kubanga abatunze music wa Uganda. Yes, n'olunaku olw'essande omukyala Rema na Makula n'avaayo n'abanga akupostingira akaviiri nga w'okalaba n'akubuuza nti akaviiri keeko oba kabulamu. Omukyala ono Rema na Makula ayagala nnyo okuba mu bulamu bwe obulamu obweyagaza obulamu obw'essanyu tayagala nnyo bintu bya stress. Yes, wano ku Prejan Media TV ffe tukuwa ebigenda maso mu ggwanga. Yes, tukuwa stories ez'enjawulo gwe mulimu gwe gwa commentinga osubscribinge onyige akakade okusobola okubanga buli update buli gulire yoteekayo oba omu ku basooka okukola ki oddiraba. Yes, teweerabira ne mu community awo manyi oteekawo obuntuntu obuntuntu obutta abantu enseeko okufaako obufi abantu babusanyukira nnyo bambuuza bukatuuni obwo bukapo obwo obujjawa naye ne mbagamba ogwammwe gwa kuseka ebisigadde mu bindekere. So ku Prejan Media TV mbagala nnyo yonna gye musinziira abali e Dubai abali e Jordan abali e Qatar. Yes, kyemukola ky'amaanyi okubanga mwekumide ku Prejan Media TV then n'ekirala mwabali mbiyumba bakadama banga ab'enjawulo. Yes, tugezeeko okuba nti tuwuliriza bakama baffe kubanga stories ndoza muzira bazenteeka yezisinga abaana babakubye abaana ba embeera sinnungi naye nga sijja gamba nti ensonga eno eri bweti buli wamu kyo sijja kikkiriza ekyo kyemmanyi waliwo abali obulungi nga bo tebabayisa bubi naye yonna gy'oli omukamawo ne waba simwangu geza akati listi omuwulirize
Gezako muuliriza wabaako ekintu kyagambye ng'olina ky'okola kyesonyiwe kola ekyo kyakoze eki kyagambye eri wagenda yokola so it is better you omuulirize osegera kyona kyabagambye gezaako taking a time okikole yadde banyiza bo banyiza kyo kituufu omuntu atumiriza naye anyiza naye ogezaako kyeteeka munogambo why kyekyandeeta wano kangezeeko kuba nti nkola ki nkola mukama wange byangambye obudde buli gwayo nange mukama alinsaasira n'enzira yewa ewaffe naye nga tugezeeko kikola kuba kati eyo oba oli ku mawanga okisegeera aba ne full authority ku bulamu bwo kyonna kyayagala kyayinza okukola okisegeera so tugezeeko kuba nti tuwuliriza bye batugamba tugezeeko okubeera abakkakkamu tugezeeko okuba abeetowaze mu abo abantu bantu abo si bangu naye I believe we tugezaako okukakkana ne tukola oluusi byaba batugambye nabo kubanga omuntu tajja bbuuka bubuusa eri kale kibaawo naye omuntu asobola ava buvi eri n'atandika kukuba nga tolina ky'okoze kyemmanyi waliwo entandikwa y'ekintu kyonna omuntu atandika okukuba empi oba okusambasamba nga waliwo kwe kivudde so twewale eyo ensonga tusobole okuba nti tubeera mu bulamu obulungi tubeera mu bifo ebirungi tubeerayo nga tukola naye ng'ate obulamu bwaffe bulungi. Yes, ku Project Media TV, likinga, commentinga, subscribinga.